Abantu abasoba mu 7 okuva mu byalo bisatu okuli Kinogozi West, Nyakabonge wamu n'Ekisenyi mu muluka gw'Ekinogozi mu gombolola y'e Buhimba mu disitulikiti y'e Kikube balidde ice cream abalwaziza ne baddusibwa mu malwaliro nga biwala ttaka. Kigambibwa nti bano ice cream bamunuuna ku Sekukulu ng'ali atundibwa omukazi gwe bagamba nti yali avudde mu kampuni ya Jemuli ice cream, kyokka ne batandika okulumwa embuto, okutanaka n'abandi okufuna embiro n'okulumwa emitwe. Abantu bonna balwaire bali hairwaro bula yakanyonyera ice cream nyagamba na nyonka nyonyi yo ndeta irwaro ndesa irwaro nkasanga yo bona haijwire tusimbye mbelaini. Bano tubasanze mu malwaliro okuli Royana Medical Clinic Ekinogozi ng'eno wali 28 ate 34 bali ku ddwaliro lya Hoima Regional Referral Hospital n'abalala bejjanjabira waka nga basinze okukosebwa be baana n'abakyala. Obudde buno tukafunawo balwadde abawera mu 28 tubajjanjaba symptoms z'okusesema n'okudukana n'omusujja. Robert Akugizibwe atugambye nti alina abaana 6 abali mu kutaawa, ate ye Pascal Kalisa atunyonnyodde nti abaana 4 n'omukyala bali waka balumwa embuto. Obwire bugarwirege nyamutwala bana mu irwaro ambulance yeje yabatabara yabatwara irwaro lya Goma mu referral hospital ati n'abandi nabo kumuzega kwato birwanya cyakalera nabo kubahonde zawo kubatwara Goma nabo kunyo nombara ngenzere kwesanga ekyaro kiyono abakakwasireho kunyonya ebintu ebyo bona bali kubi amarwaro gayijwire ekyaro kiyona ayakalireho bali kubi. Grace Mbabazi ssentebe w'omuluka gw'Ekinogozi agambye nti bategeezezaako poliisi wamu n'ab'ebyobulamu abaze ne babaggyako sampulo. Abekulembeze tulina kutaha obulyo bukora omuntu akatahiro mukikyukana ekintu ekyokulya ekyokunywa muhondeekereire muno kizire kita kandi ayikozeseza ati. Omwogezi wa poliisi mu bbendobendo lya Muttanzige Julius Hakiza Alan ategeezezza nti bali ku muyigo gw'omwami n'omukyala ategeerekeseeko erya Mike abaali batunda ice cream ono. Katulinde samples bwe tukamba okuludinga tugira ngo biresirwe ice cream kyonke bigira ngo warira ice cream medion akarwa. Hakiza alabudde abantu okomya okugula ebintu ebitakakasiddwa kitongole eky'omutindo mu ggwanga. Ebintu byo kulyagaguzo ebyo okushanga muntu naeza amahande byo yaleta byona nibagura n'ekintu kibi n'abantu bari kuguza ebintu mwani muguze ebintu byokurango ngo tubisisikire. Dr. Gerald Asaba atwala ebyobulamu mu disitulikiti y'e Kikube ku lukomo lw'essimu atugambye nti babaggyeko dda sampulo okuzeekebejja nga balinze ebinaavaayo. Medically tukieta food poisoning. It is not meaning the poisoning we know as they took ice cream. Chances are ice cream may have a lot of protein. So maybe ice cream preparation process some contamination. Mike ayogerwako bwe tumukubidde ku ssimu agambye nti ku lunaku olwo yali akuba bifaananyi ebya ice cream tabimanyiiko. Era na dokita unyikaire nawe webagyumbalizege nawe yakeera twabaza hamu evidence ezimu kaza akazireka babitwaire ku bikebe. Ambrose Niwaga Bakatoto yakusakidde guli lino ku Lwabukedde TV.